Omuvuzi w'emmotoka z'ekitongole ekiramuzi Stanley Kisambira bye yayogedde byandimuzaalira akabasa mukama we omuteesiteesi omukulu ow'ekitongole ekiramuzi Pius Bigirimana bw'abisambazze ng'agamba nti omusaala gwe yayogedde si gwe mutuufu gw'afuna. Aleke kubalimba. Kisambira afuna ssente ng'eza ba drivers abalala bafuna. Si mitwalo abiri yokka. Kisambira afuna sente nyingi. Afuna kumpi miliyoni mu n'emitwalo abiri. Arawensi z'emitwalo nsanvu, salary y'emitwalo abiri mu mukaaga, consolidated allowance y'emitwalo nsanvu gw'etaano. Kati bwo bitotolinga byonna, afunayo nga miliyoni emitwalo abiri. Kisambira ono avuga omulamuzi w'embaale Bigirimana agamba nti yakoze ensobi okwemulugunyiza mu lujjudde kyokka ng'amanyi bulungi gy'alina okutwala ensonga ze singa aba alina ebimunyiga. Oyo Kisambira alina association y'aba drivers wa. Lwaki tiyabulira mukama waabo wa drivers nti bamunyiga oba tafuna sente? Alina transport officer, alina secretary, alina mukama we. Nange ndi wano. Lwaki tiyaja nambuulira oba waliwo ekimunyiza? Kati empisa ezo tetujja kuzikiriza. Nze at least ng'omuntu akulira wano. Sijja kuzikiriza nga accounting officer. Okumanya Bigirimana anyize atuuse n'okugamba nti wadde Kisambira ali mu mikono gya poliisi ateekwa okunnyonnyola abamukozesezza ekyamuwalirizza okusala ebigambo ku kitongole ekimukozesa. Singa asinze babuulidde mwandigambye otabimanyi. Naye nze accounting officer, nze musasura. Nze musasura. So aleke kulimba. Namugambye anziremu, namuwandiikire, anziremu ampandiikire, ambuulire kiki kimukozesa ebintu ng'ebyo. Bigirimana abadde alaga ekitongole kyateekerateekera we kituuse ku manifesto ya NRM yeesamudde n'ebyogerwa nti omusaala mu kitongole ekiramuzi n'ebirala ebigenderako bigabibwa okusinziira ku ngeri oli gye yafunamu omulimu. There's no driver who is getting much more than the others. I have told you, all of them, they have what Kisambira has been getting, all of them. So there's no selective. Whoever is telling you lies. Because I am the one who pays. I have a record of what I pay. Agambye nti ekitongole kye kitambulidde ddala bulungi okusinziira ku manifesto ya NRM gavumenti eri mu buyinza kwetambulira. Jamila Mulindwa Nuwaha, NBS Amasengeje.